Ebyo nno bibadde mu mpaka ez'amasaza. Ate bannamateeka ab'enjawulo batenderezza abadde pulida w'ekibiina kye NUP, munnamateeka ono Arthur ne Wameri olw'okulwanirira ennyo eddembe ly'obuntu. Omugenzi abadde amanyiddwa nnyo mu kuwolereza abantu abazze bakwatibwa mu ngeri emenya amateeka, naddala ab'oludda oluvuganya gavumenti. Babyogeredde mu kusabira omubiri gw'omugenzi okubadde ku kkanisa ya Redeemed Christian Church esangibwa e Kanyanya. Wewa munnaffe mboze tugenda kugireeta gye bujjawo katono. Katukutuseeko omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'ebyamawulire, John Nagenda, omukama mujjuludde. Afiridde mu ddwaliro erya Medpo International mu Kampala gy'abadde yaddusibwa okufuna obujjanjabi. Mu kiseera kino ab'enganda bakuŋŋaanidde mu maka ge e Muyenga okukuma olumbe. Omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'amawulire John Nagenda Afudde. Nagenda Afudde ettuntu lya leero ku ddwaliro lya Medipo International Hospital wano mu Kampala gy'abadde yaddusibwa okufuna obujjanjabi. Emyezi esatu egiyise, Minisita omubeezi ow'ensonga za Kampala Kabuye Kyofa Togabye yabikidde eggwanga n'ayogera ku mugenzi ng'omuntu atazikawo. Ayambye nnyo gavumenti n'eggwanga n'asaba namawulire okumulabirako nga bakola omulimu gwabwe. Y'omu ku bantu ababadde ab'ekyewuunyo oba abatasangikasangika mu kisaawe kino eky'ebyamawulire. So bannamawulire mwenna mbabikira nti siniya wammwe, abamu baddenga jjajja wammwe, abalala taata wammwe, abalala musomesa waffe pulofeesa, atugenzeeko. Era n'ekisaawe kya bannamawulire mwenna kino kikangabwa ky'amaanyi. Enteekateeka z'okumuziika za kutegeezebwa eggwanga oluvannyuma lwa gavumenti okutuuka ku nzikiza ya famire. Oluvannyuma lw'amawulire g'okufa kwa Nagenda okusaasaana, ab'enganda n'emikwano bagenze mu maka g'omugenzi e Muyenga okumukungubagira. Amwe Gwen Kategaya abadde nfanfe w'omugenzi ategeezezza nti abadde mu Kkoma okumala emyezi esatu. Babadde batugamba nti bagenda kutusiibula, twabadde tutegekana wano waka. Tubadde tugenda nagula nabintu ebyali twadde tubiguze nga batugamba bagenda kumusiibula. Kiba Katonda yasazeemu, kuba Bayibuli etugamba nti mutegeka ebintu kategeka naye ategeka. Ekisinze okumuluma kwe kubanga abadde n'essuubi ery'okumusiibula mu ddwaliro, kyokka Katonda n'atakkiriza. Ayogedde ku mugenzi ng'abadde omusaale mu kulaakulanya eggwanga n'obwakabaka okuviira ddala mu lutalo olwaleeta gavumenti mu buyinza. Nnyo ayagala Buganda nnyo. My dad John Nagenda, very good man he was. He served his country with undevoted passion, loyalty, stood by what he believed in. He stood by his people more than anything. Yaliko minisita w'ebyentambula n'enguudo Engineer John Nasasira ayogedde ku nkolagana ye n'omugenzi. Ate yali asapotinga nnyo NRM yaffe. Omuntu kukolera pulezidenti emyaka egyo decades abanga akolera eggwanga nnyo. So akoze emirimu gye nga Nagenda, nga farmer, nga business person. Nagenda abadde muwandiisi w'amaanyi mu mpapula z'amawulire okuviira ddala mu myaka egy'enkaaga nga yazaalibwa nga 25 omwezi ogw'okuna mu 1938. N'asomera Namutumba Primary School, King's College Budo n'ekigezi High School we yeegattira. Ku yunivasite e Makerere gyeyafunira diguli mu Lungereza. Wadde nga abadde muwandiisi w'amaanyi, abadde musajja ayagala ennyo ebyemizannyo era nga muzannyi wa mpiira, cricket, tennis n'okudduka. Emyaka egiyise yawayamuko ne Bukedde TV mu mbozi yaffe ey'omuntu w'abantu. Nkyawa nnyo abantu ababbye sente zababbye. Mbamanyi abamu mikwano gyange, sijja bakubuulira. Nawandika n'okuwandika nenga nti singa abantu bano babakuŋŋaanya bonna ne babookya, si kubookya na muliro, ne bakuba amasasi nga gundi ow'e Ghana bwe yakola Rawlings, otegedde? Tesiro simanyi bakyamba nnyo Ghana naye yakikola musanvu. Kwegamba kinkema singa nina obuyinza nange okwagala okikola. Naye okutwalira awamu eddembe ly'abantu
ebintu ebifuga amawulire omuntu okubeera ng'ojja kwogera nga bw'oyagala otegedde ne batagira kwega ebintu ebyo byonna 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 bizzeewo mu kiseera kya movement movement ng'ekintu kyonna bwe kiri oba lugoye oba buli kiseera kyonna kyonna tulina okuba nga tugikunya.